bajita Markex, nti ziguze Markex, baguze Primo, baguze Harrier, ne pichi pichi, munyumba, mpitirivu obungi. Nenzi jukira ekonome semu juu ya nyumi anti wabu abantu bati kanga matoke role namba. Biri. Yanga enti banka yabwe. Sigenda kwogera banka ki. Nti olw'okuba yeri dominant mu area. Ebadde dispensing between 1.3 ne 1.5 billion a day. Mu ekonome eyo eya Coffee Economy. Okumala emyezi ebiri n'ekitundu egy'okutunda emmwanyi. Nti nga companies ezigula emmwanyi tezikyatambuza cash. So the money is front loaded in ezigenda. Nanti the Coffee Economy mweyo area ebadde ekola nnyo ne egendera ddala kyenkana kuyingira waba baguma kubanga yangambye ne mpaka lyantonde eyo yonna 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 area nanti abantu bakola naye obweraliikirivu tebalina security obweraliikirivu what was the other one babadde beraliikirira nnyo ekya registration of coffee farmers kati yenga banka ngobwera likirivu bwenti abantu bajja kubera frustrated ate babivemu nechira yachi yangambi that I find interesting kati ono baguma atambula nnyo nti abantu tibatereka sente mu banka abantu bakwata sente ne bazitereka mu microfinance yangani nti baina microfinance associations nga ziri richer than certain banks kati ngeyo phenomena tajitegera ne economy eri eyo samuju weekend njagala kutandikira wamu baguma byotategedde basemuju barangiride delegates conference je batuziza eyabwe nga abakatonga FDC nga ate dissolving FDC emu ku resolution doze singo obukulu zabadde bbiri nze wange enkulu esoka nanti FDC tugenda jidissolvinga tu resolvinze tujewe FDC ate bawandiise ekipya kibuzo kyange FDC bwe mba mwe mugikoye lwaki temugirekera abajagala kati kyobuuziza nimbulamu obwa bulijjo kibeeramu fe abasiraamu musamba kifiiriza fe abasiraamu kituyita obusika kyawukana ku kyabaganda mu buganda baba n'omusika n'abagandise mugiri yasikira baguma abasiraamu abaana bonna basika era bw'osanga abantu nga basiraamu nnyo bw'ofa bagabanawo n'amabaati waka ne bagatwala engoye ne bazitwala ne batwala n'amabaati n'enju abamu bazisaanyaawo bwe wadde nga nju yegege esula ku ttaka nga bagigabana kubaffe eddiini yaffe g'omuntu waffe ebintu byonna babigabira abasika kati FDC bwe twagenda mu kooti okurizolovinga status yaayo kooti nakategirizolovinganga kubanga mbadde ngamba kooti yawabali go ahead namu ate nemufunayo judgmentbwebaluvunudde bwebityo kuba kati judgment ziri bbiri twagenda mu kooti twali tugenze twagenda ne tuwaabira tiimu eyasigala enajja nankumbi ng'ensonga lwaki tugiwaabira yali emenya amateeka FDC mwetambulira ne constitution ye FDC batuuza delegates conference nga chairman wasabiri nkwa si yagiyise ate nga mu constitution ye FDC delegates conference can only be convened by the chairman ne bateeka n'okulonda okutwali sanction naye gwolooza batukubiranga ki ebigo bwebolooza ntwali bakyamu ne batukubira ne twateekako delegates conference mu bifo bisatu ebusaabala ewa ambasada wirigwa poliisi n'ezingawo nga weewunya poliisi ekigizinzaako venue ne tugaa tugenda jiza ne tunegotiatinga ne catholics abe gaba nga tumanye era batunoonya nti ne gaba ne bazingawo era ne poliisi nawo nejja n'ezingawo ne tuddukira e Katonga
ne katonga ne basalawo ne tia gasi na nyoka gwe webuze ne bobanga togoberera nyo bintu nti ebyo nabina government yali ebyagaza aki government ekifana nki tulimu era nze njawuka nako na FDC bananga walabangi akena bawalubiri ba muwabira Jimmy na ne basinga musango mu high court ne basinga mu court of appeal ne basinga ne mu supreme court nina sigaranga ye president wa UPC government gwe recognizing agaba ticket ya ye bujimu ya china kati naffe twali tuolekedde eri ekkubo sinti twasalawo okola ebyo tukola ntwali tuganti tuli batuufu okusalawo ntugenda kukola ekibiina na kati tumanyi nti ffe legitimate leaders abe FDC naye ekitwala mukola ekibiina ntujja kubeera nga bawalubiri kakati walubiri yasigala agenda mu kooti kugaininga UPC kali tujja agenda okujiduza lovinga because ojiduza lovinga waliwo ojigamba nti tujigaddewo mulimu ekyamateeka n'ekyebyobufuzi ekyamateeka niyo tunaba tukiwangudde tujja kuwangula ekyebyobufuzi kubanga gwolowooza nti abagenda ne bakola obupande bw'olaba mawulire ne bateeka konti oyo twamugoba is an imposter bo dealinga naye you deal with him at your own risk oluza lwaki babuteekamu kati ku avoidinga risk ya kubabba ketwataddemu ako kati oyo dealinga naye at your own risk tari presenting company eno kati ayina okwewoza konti wango bamukyamu so kino kyabadde nga se consequence yetu batu isem nti time wetwai teko kudizolovinga issues ya FDC legitimately mzee binyaga nti mujja kusinkana birigwa ne bamugoba nga alinya madala kati mseve ni nandara yalinya na ani na kati mziza yebi maganzi na lina vikowa nandara yaleta bachi face munda ina jana nkumbi nga weba kuba nuduke misine ate polisi nge kusibira ku mulyango kareo baga ndi achali nandalo oyo na munda mulimu wa chiface era mu endaje na nkumbi baba tv ababana bayele na kugamba nzi nagenda okola lale kasokoso nkumbi etonya na ni mchala wange tuli mu penirufu mbantu kanga waliwo team bajemu amasati ni banda go kuagala ku matandanga nkumbi campaign beba kuba nga simanyi nti bantu ara kunyingiza munda babe buli ayingira rale ezadda ko nga nyina ko hayaringa ya said this many times ina ko hayaringa bouncers okuntasa kuba wagizi abajani invited kati abana abo baleta abo era bangamba kabere byabayimbi bakubuza nti onatu sasula nezigwayo obo tusasule kofe ezisigadde etwesasule and they do it esimuza abantu bagenda nazo obusawo bw'abakyala bagenda nabwo kati nandala yabaleeta basobola okupulayingira role naye obategeere najja na nkumbi bagenda na buli kimu n'ebijiiko bafuluma nabyo naye story point gy'obuuziza eri nti legitimate yetuli bakulembeze be FDC kati ogenda okola ekibiina ekirala obanga azimbye nga obadde olina amaka mu nsolo omala kugatunda tunasula maka abiri tumala kugatunda gano ni tugenda kati anawa abantu abatunza maka sibe bananyi tuna esanga mu koti abe FDC manyi nti enchaba ina press conference bani ba mukuru nandala ne poa ne the core chibagamba ndoza ne mukuru sentinel abadde ayogera lero ne mukwano gwange Yusufu Nsibambi ngaganti mwe mba mufurumi temuina buyinza ate bugamba basigadde ndi kino tuchiye oyiwa chani chabalumye ii bagaye nti mwetu mache mutali ndi mwe mugende mukole ekibiina kyamu bweneita kibazo nga nyingira nga radio nsimbe radio simba ngenzikirizo okubiriza program kugeti mpita wonti ya niwono kuteka mwenga otelo ebyo obufuzi unfortunately the west was tambura bo bali balowooza nga bawulidde nti basemuji wabo bagenze kukola kibiina nga balowooza nti byawedde tukyevulungula
tuchevulungule chibina tugenda kuchikola without a doubt ne kino kino chawamu eteka yaga buchiba chiremeredde constitution FDC article 36 nga muchi dissolvinga nga muli kudatinga property. That's what it means. Peter nze buchanga nyingira parliament until mwezi gubadde gwa kumeka buli mwezi nga bansala ko mitwala 5 bigenda na jana 10 tusasula kitebe kati goza ndoke nakuchireka au just like that ntambule tugende gubabuza baba ine chapa chao na muntu nga bachireka muntu wanja ulo siringanga muntu alaso ya chireka na mungama discipline ya muntu njie gomba na isi jisovola na kunyumiza neka sese tuwasanga wa sirikali baba akalulu muntu na ite electoral commission zini mkwata ama bafu ni mago kule kukena gena masu kati muntu wa ita wa electoral commission nevajia nechi yonga yaliwo na wa sirikali biya tugama nangi vyali vinkwatako ya tugama nti wolava when you see a wrong oina kuita omuntu ali responsible to rectify it sigoja noji kawasika yali aba nenyu kujia nenangi yanenyeza mu indirectly ngabaga nabo basanze waliwo buvuyo ngababutereza naga that is not your duty, this is the duty of electoral commission, you cannot seek take over their job kati discipline ya mtu sijisobola and I respect him kati nze seneza yanga wenziteka mchitewe chefu DC oina kuzinziriza bwemba nchifuruma bwemba sichifuruma njia kubanga walubiri kati walubiri yanzi nukubanga ni mui pistiti yateka mu effort ingati yali contribution inga siya sen ngili just emotion chino chintu chafi nila charu wana kati nze chino njibiona muwebiri so kati gwecholo oza Peter olawanga wagama nti mwemba mgeno kule chibina chino mchireke constitution tu ajiteka mwaka wailo asatu mmukaga akanyonyola bweba dissolving chibina no liquidating a property kati echo mpaka koti ngetu gami nti maybe like it will nti temuina buinza kuchikola we will seek to do it baguma kati tulimudro manuwaga nti tufuruma netu leka tuchi kajaba sika tulimudro nti mweda ba chii wa Peter omisiri denga wa uliriza constitution FDC tuchigadeo ya nyonyora nti chibina can be dissolved na utia neteka mune article number 36 nga nti chibina mungia chidissolving nga under the following circumstances following the following procedure baguma ninebi nsanyusa ntulusi bie mbando oza necessity okubyogera bituukirira semu jitu wadi tutude wana ni mungamba cha ino kukora kwe kufuna moto kempia any vehicle any political vehicle nchajukira nga chuchu nga mbintu mbera nga weyari nga chuchu chiteke wukukori bwa uruwari edo ndide chencha ni mkwano wangi muganda wangi mba mnyankore wangi godi batu mshavi Yeye alikuwa thinker wa TDF TD yeye twamuise na yogera as a keynote speaker thank you echo simenchi bazo mwana ne guma cha alikuwa webali nyumba ni dara because goodbye muganda mwana yes ni mugamba atenda uliriza na funye recording hiyo ne njuliriza muri kibye gerenga bakatu katunywe chencha eno ekubo de mukute die muino kukwata nga embera jeri te wali kirala kya kukola kubo ki kugombi eyo ku dissolving FDC obukola vieko mpya anti gwe simanyiru wacho byaula kati kibazo ayamba de sati na mpali nchimanyi ntasobola kweyambura kati wetuli ku kamera tichisubuka noru uche sige na gamati nja ure mpale ja ayamba denesati wa ayamba dengoyi suche ichimu mana chibazo tisibi ya nja uro timu ye katonga ekolabi abu fuzi biebio ibiya jitandikisa FDC biebio ibiya harimwe chariko previously yari wa wajitangachi
irienda nga tebana bakora reform now reform agenda thank you reform agenda so bya bufuzi bibikolebwa so echonze chance yimanti basazeo ne bakora ki ne bakikora nga temuli bya kwetorola echi kiwedde kati bwe muba mwaukana bwe nomukyala wo divorce aha mwino okufuna engeri gye munaakolamu ebintu semujwagala nti ennyumba tuleka tugimenye anti kati mwino okusalawo musalawo nti no ennyumba nze ennyumba FDC tebagenda gijjawo tegenda kuvaawo ennyumba nze gye ŋŋamba yennyumba yennyini eyenajja nankumbi kati tuli ku nnyumba yaani ani atwala kateni ani atwala entebe ani atwala olusaniya oluli mufumbiro kati ekyo tuliko so ekyo kyekibadde nze kulaba kirina okukolebwa so ebirala byonna bino bya bwabufuzi sibya mateeka bino sibiranotuligo bino ebikolebwa kati bya but gw'osuubira bannandala okuddayoeko okwebaka nga basemujuba batwalaganya ekyabannandala ne basemuju kyaggwa bannandala balinajja nankumbi basemuju bali Katonga byaggwa so tewali atwala munne tekiriyo bano bali bayongeddeko basonsonkereza baliaga nti n'ekyo kyemutuddemu tukiyiwa bakola byabufuzi ate kyebateekebwa okukola tewali kirala kyebakola kati tulinda linnya epya n'obubonero tutandikira awo tugende mu maaso naye ekyo kyo kyekyali ng'okiraba kijja so ekyo possibilities because luli abantu ababeerako bagamba nti abavubuka bakyagulanyi baayita mwami Museveni kuli talaba ne bafuna ekibiina what is the likelihood nti basemuju bagenda kutuuka mu electoral commission basange road block tutuuke wano omwaka ogujja wakati nga be babadde nabo basigadde masanga nzira bagamba nti oba tugende e Kamwokya oba tuddeyo kati kibazo ng'olowooza nti nze bwali ombuuza osobola okumbuuza nti Mpuuga agwe agende Mpuuga ayina okubeerawo ayawulemu abavubuka basemujju balina okubeerawo bayuze beyuze baguma kyoga nti it is in the interest of mwami Museveni n'abantu be bano okusigala nga bali mirundi ebiri ne nupe ekutukemu ekyo basemujju tebakiraba no you see Peter era ekyonna n'ekigamba amuli abadde bambuuza nze siri omu ku basinga okumanya Museveni ne akatono ke mumanyiiko mulimu ebintu ebibagamba nti ekyo agenda kikola wat naye nga nze mukumanya kwange manyi agenda kikola the opposite kaina kuno badde nabaya bagamba nti agenda kutuusa constitution parliament yemulonde oli Museveni gwe manyi tasobola kukikyusa naye kiba kimwetagisa kusula bweru nga bakalulu eggwanga lino mulonda lyonna agambye nti eggwanga lyannonze kati abatamumanyi bamutunuulira ng'akaddiye niwanga nti kati enziba yakalulu egenda kukyuka agendagenda kuba emigo afuna ababaka bangi bajye bamulonde that won't happen under Museveni akugamba ndi Museveni tajja kuregisteringa political party ate ayina belief ndi ate Museveni ajja muregisteringa nga candidate gorwaki olowooza ndi okuregisteringa nga candidate kyekyanguyire ennyo Museveni ndikiri mu interest ye ennyo okusinga te okuregisteringa ekibiina why Museveni ebibiina bwe bibeera nga mwebiri mu Uganda ne babiregisteringa tebimugaana kubba kalulu nakula byagala kusigala mu ntebe infact Godba presentation ye yabadde nnungi nnyo very very good presentation bino ebibiina gyabikkiriza bwana amala obikkiriza ne biregisteringa emboke enyoke okay. That's the Museveni I know fetwagenza okutuuza delegates conference nga both ends eza Katonga ziriko military ziriko ne polisi ne tear gas can you imagine nga delegates conference ojikumya tear gas niye nga tugenda kufuruma yo tutimbye bulungi oli alaba tuli mu delegates conference so nze siriko omu actually ekya honorable Kyagulanyi kyawukana weyagala okukolera ekibiina obudde bwali bugenze kyovula ekibiina olumusi kyajje almost ku nomination naye etteeka eriregisteringa ekibiina likusaba ebintu byangu nnyo ekisooka
kugena ku electoral commission no reserving erinya simbo ne colors bwezibera tezi violating teketeka ligamba tosobola kola simbo ya Uganda nge gwanga tosobola kola symbols eza kingdoms bwo baza dini ezisigadde zonna osobola zikola kasto bitukirize ebyo abantu gambi abali enajja na nkumi abantu gambi nti ate bano banoonya nakozesa symbols balize baina you see political parties is very interesting in Uganda omunafu ya kayanira simbo wamanyi atwala chaguranyi ne nupu bakozesa chikonde walada chimainti dipi ya chilije staring UPC ya gaya nene wawa noku wabandi bakozesa red FDC we yali yalije seringa colors red, yellow, green, ne blue colors iguwayo electoral commission utwala yo nyinyi nebo chuzinga kuji okozesa era biyotuna abantu wakaro okutwala okusikira wano mu FDC kero na gabiri yesalenga mu electoral commission nijua kutwala butuwa zinga wamanyi wakwa ebitebeta kisagenda mu electoral commission ukumala bisera nebo wagenda yo no wagandi katikala yange izi colorless liba kuri gestaringa boko maunge gende wamu nafungu tuwale iye and that will happen Peter ya kanashua yu biyotuna nebe tuwakaro ku FDC buna ya tukoze chivina tugena kubitwala ilawa tuwao yalinga watu za press conference ndi wakwesa simbo ziza omundu wakwesa simbo yomba ni mwenye na kusanyuka ndiya nanti ya abuza abantu kati atutu kia utuka kandi chaba abuza nga simbo tuzitute nga vaitu wa shamanyi ntivazirina ampulitiza Lutindo au njaka na kusese tukao ndo ashtu yagira abidunji ku delegates conference neri nda kose mju nze mubiafa yevyefu disibye mazemu tewe rangayo delegates conference as colorful as this one. Ne delegates conference if this is at Uranga Nambole. Ngazi juza abantu bayitirivu bungi. Bamba teka katonga mubate mwenyomie. Wali wagaje banatu kubira. Gola wano bagadde wa makubo saidi zombi. Ali tugenderiye wabwe. Kanze nali mu delegates conference nga mbesi javuganya ne muntu ku flag bavuganya ku bwa party president. Yes. Nga Nambole ajude. Nambole aliwa jude. Abantu waja kuzo wadu gamba chisawe. Enu muhole enu. Nambole ina holes ezisa bivuamu. Delegates of DC. Namba jetu hawa dena yu. Yujwe tebatela kusukao. Kuwacho wala mbululu. Obwase manga yu besi jenga wafuna vitano. Muntu wafuna vividi. Katugusimanyi Nambole yu wote wajibaranga. Wala wanga chifana. Besi je obwase mwenu za yafuna bitano munkaga muntu na yafuna bibiri mu wane gotwa de wabantu kubanga nze yabadde chairman wokuteka teka nayise ba delegate ne mpita ne abamu ku batali ba delegate for my MPs ne ba leaders abalala so abantu abaze mu bungi babadde bamalanga tetwetaka kuongera ko kubanga ne wetwali tutegese batule wasuse nga tulina kuimprovizinga naye abantu obungi bwabo Peter basobola okujja naye nga olumu ate baze kulaba lwakwati mwamu nacyo kikulu temubuuza abantu nacyo kikulu nze nkyakola amawulire because I must banafa babadde Lugazi bo bakwata bifaananyi wanga nti kibadde Lugazi ne batekawo registration ne bagesalinga 20 umu wabili kumi. I am telling you, I'm saying I'm siramu. But yes, I want to Lugazi makumi wabili. Biba ingi defu disi ya nandala. 20. Nini wakwate chifanyo wanganti, chivade Lugazi kati bianja ulo. Ela, bobato vye gendeleza. Mwimu abantu defu disi, abali watu denti mbawazi. Walidi ya kuganti, you need to access the records, the official records. Eyachi. Ya membership FDC nti okukola delegates conference oyina okubeera ni official record FDC ekulaga the national representation si kuyita mikwano jo akati yali junior nyo kumudda please nsasira kibazo nsasira kibazo still junior for my attention neche ngama nti numbers osobola okubeera nazo mbabazi bamukwata nga yingira ejjinja omanyi
lakwena watuka eiganga chivejini ya liyumu kuhari baduse ebise elevyo nga jeno muntu ya director wa military intelligence nga inawa deputy wa satu umu kubo Kagame. Kagame na agamba nti tuwakwate uli aduka tumusale kumu tuwe nga wali mulubiri kubanga tiwaenza kukamu nga bajasibe baduka aa lakwena ya liya tuse iganga Iganga kumpi nyo. Yaja maga maga. Haba nebaduka. Beba kwa atakutisaywa nga baduka kwa waliko chimeji njia. Kagame nga agama. Nga agama. Tumasareke mitwe. These are traitors on Dukoti. Akate. Omuntu ekintu asobola okukiraba bwatyo. Ye chibenye alawa government ye guwa nienga tena kutuka kugwa neje notafire bubaku atavesi je wandege ya ono arinaitwedo ya kube motoka ya vesi je ye otafire his intelligence ne demonstrations ze alaba iliamba nyinti government ye kola chie a good day nano nya passport so kati endaba ne bintu ebiri akichu yao kana zengene na mbaba zinga ingile jinja aventu wefu DC kemba di mkugamba kubiaka Kagame ni waduka sike na kukeda wa MPs wanomanya zina in charge of Besigye's nomination bama la kuri ya chiri namboro ukuja mamanyi mbaba zi Besigye ammasi so kati abamu perception ebalimba mpaka angafunye problem za antwe mbade mpangu la mukaluru omu ya ziri kani mamutu wala kuchitana kubanga bamuzala mu kitundu mweyakulira mweyasomera byona engara binyonyola kulali nagoye musajja yavudde wawo nara ate naye olumu nga aleta n'abazinyi yali egayaza awo n'aleta bafina amasanyalaze abawagizi babaye waganja kawutu kamaze ogendo kanonyanga tawangudde 5% za polling station anti kumusebeni yatugamba nti mwaka bu anti mwe musingo okuba ababakaluru se mubindo byonna pita wetugenda maso nze era botuni ya resolution za fe mwabademu okoragana n'abantu abala abagala okujja ku Museveni political parties mu Uganda wetuli olwaleero teri yasobola kwerima nti agenda kuzimba political party kuba Godba yatugambye mu presentation ye muteekwa okutegeera nti temuvuganya NRM you are not contesting against an NRM candidate contesting against the state kati eno debate je tuliko ntono ku debate enene yegwanga nibo tunamala okukola ekibiina tukituma erinnya ne tunonya kala butunaba tuli genuine twagala lutalo lwa kulwanagana na Museveni kitegeeza agenda kukolagana n'abalala efoti yamwe mugiteeke wamu abalala bonna bali genuine kuba Museveni okufaanana nze naliko n'abaka ba parliament ya opposition ya Rwanda niye nga ne parties ez opposition nazo za government era eba saini era opposition na endosinze president Kagame accountability committees nge Rwanda bwina chairman wa park na yaze kati abavudde mu parliament sinalanga no baloleza danti chairman wa park like is opposition in Rwanda mu parliament mweri bewa which fana nyi bakisiga bulungi mu Uganda Godba yatugambye and I want to thank him buli agenda mutabalo ogenda contesting an estate Museveni along the way ya kizura nga outrightly buli wamo okutekawe na alemu okoze samanyi manji kukutandika okugula ebibiina and for me that's important chovola abakena mukalu akasembyeyo aka by election ye erango nga bayine muruka za government ne government yeyina bombinga nabo bakube emigo aba UPC ninga bona wabo gena bawa bila waba wa minister wa internal affairs abaina nayo minister ngana yagantia abo bafe abo mubate kati awo Museveni tasora experience jaina watu wagena kutambuze gwanga we need to be very careful nje bibina bijja kutuka ekisera Godba yatugambye nti ba dictators wamala okutwala ebitongole bya government byonna nga biriwo kuweereza ye bwamalanganonako n'ebyabantu ng'osanga bali mu makyaki mu mizikiti
wabali mu cultural institution zibo naba sasule misala wabali reportinga uwe katine mubulu wako uwe mwe funza na hatu gama ntibu okulonda mbulu wae chindwe chimwale gitimase mubi ntuyo na vena evili monsi okulonda nefuka nga exercise yecho nti mzeme ni mamu uzaba alijazia na gama this will be a different dictator who goes through elections so kati na God bachi datu woni nga serious nti byonna mu byetegekera nayo mugenda mukulonda bumanyi nje yo game ball game ndala yes nti mugenze mu exercise era ono uzavesi yasanyuse kubanga ye arude nga tugamba so bye tugenda mu ekikulu mu byo kufuna utsobola kolera bya bufuzi bwe tuba twagala kujja ko mu 70 na kwataga ne wanafe ati buli muntu ati kamwe effort okusinga je tuteka mu lwa lero baguma nalabye FDC delegates conference omulundi ndoza gwa kubiri guno nga FDC te bampise ngo wa mawulire naye zilienda la bampitanga naye my questions binobyo nabyo nabyo na basemu juba bikola the ultimate elinti bagenda kuvuganya mwami Museveni mukalulu akobwa president eri Mwami Museveni ali interested mukulaba opposition nga ejangu jule gujule gujule gwe ngaba guma atuderi kukatuti njagalompe what is the likelihood ntibano abajja ekisoka basobola okola yezinga ne bakolera wamu kubanga bano nabawulide nga baganti bajja kolera wamu ne genuine aha kati eyo qualify eyo ne genuine opposition eyagala okujjako obwannakyemalira awo ku qualify eyo what is the likelihood ntiwe tunatuukira omwaka ogujja okugwako nga vehicles zino ziine ebizigatta kuba Godbe yabadde ayogera nabo Godbe yateekamu obudde mutidye nazimba concepts naatambula nali naye nga agende Bungereza akanti kati kino kiwedde nanoonya Kofi Annan nanoonya Tabombeki nga aganti eno vyeko gye tuzimba mtechiki ye kyenda wali bodongoto sijukira ne bani abalala ne bajja ne babawo besije akanti fe tugenze nali wano mu studios lwali lwa mukaga akanti endagane wedde London nimbuza nandala nandala is this true that mumaliriza nandala nanganti ah twatudde mujje ekironga tetunagenda mu formal meeting byonna twakiriziganyiza nampereza nga a breaking a down nebifo tigundi kati tujja kola government ya wamunga gundi aliwa no gundi aliwa no gundi aliwa no gundi aliwa no ni counter checking mwenagendo counter checking yali president wabwe jeno muntu gwinabuza I'm not aware yiye secretary jena ngamba chawedde yiye no muntu te yayongera ko ne musuna ampe detail na ngamba I'm not aware nako mao kati chinakola ne muzo muntu omwe yali atambula ne Dr. Besigye ngera na ya ali London nenga yetali mu meeting namubuza na ngamba rubbish finished one word answer rubbish katibage ndo kudde Kampala nenka kaso wa rubbish ndi yali mutufu kakati awo Richard nali kugambi kitezi kitezi ali deadly rekwa chogera murungu kitezi ali deadly see goodbye idealist goyogera ko yali a lwakwa tuli ba mukwano kuvedda eyo nga tukyali bato ni yali agenda kunkya walwa Museveni kuba yitoroza nti atandikide ku TDA enze nga Museveni bwagamba nti gweno gwe mulundi gwange ogusembayo nzi nga nsika nimba ngambi bisigenda na byogera ku sigenda he tugende tunywe chai tulie mmere kuba muina sente wano za NGO buli omwaka gadewa ewe muvuge motoka za mwenunje echo that one is not there tichiriyo so chechimu no kugamba nti basimuju bajja kwegata ne bannandala
simanyo babigata na bani tugambye genuine qualifier giulire yeah because bobo ina minzani nze simanyi minzani eine ejinja libaita genuine ndio aina 3 units of genuineness simanyi webazipima kibazo baina mi so au wenze wetu tandikira nti ogambye nti bagala kujawo dictator mubo ba dictator twali nawe ku WBS gwikibazo ne meya Elias bwe tufuluma nimugamba naye meya kunsonga mu olukungu nti nze ndi esaidi eri niba na batu etolode pisto nga basibira wano ku mavivi iyi basibidde wano balina bino balinga abavuga piki balina bino ebibasiba wano balina bamwetolode motoka ngeriko gundi private number plate road mayor one ne mugamba na ye kugwe nange tuyimirije wabwiru ani alia ne mugamba bino byoyogera haji uyagara bwa president nibwo uyagara bwa president kumuse biri gina wisimbe una ete wetu rura weko ah gamba tondete la buzibu twali ku steps za WB I don't want tondete la buzibu so kati bobelanga oyugori nanga yali taje kukiriza ya ino kubera au kumwanjo ya ino kubera ngechifo ya chilimu mwadenga chakura vila kuna isi yeka so ebyo okuteka ko mwenyangore tujita kabari mesi okugamanti genuini opposition yu kabari mesi chile mesa wata ndeko chile mesa chile mia ani aina akapimo akapima genuini yuzo units za genuine bazipima watia kilo, lita baguma mulimu ebipimo ebitandikirwako ngachi UPC ekulemberwa akena muyugana mchale muno maloza nti za an opposition party of course talimu why not ndi mao opposition nze abantu anamu bata milioni anamu tano sina jabu kuzibuza simanyi mulimu ebili genu ngaliya ringa tuweta kisa kapimo na kamu katozi tipenza kusanga ngozimba coalition nga kena atude wano saidi ya nwaliyo mao na wanga mwena kufuganya Museveni kwa chini da aha kati mao minister wa Museveni agenda mvuganya oba no oba ensezi mu umana ya avuganya chitao na mugoba kubukulembezi what are you saying itu chanja ulo tukura gana na abantu Chanja ulo echo. Waluo chengami nti jenere nga buli omwachi lava. Buga kusanga ngo line mao nake nga mugamba nti muzimba chisinde cha kulwanyisa Museveni. Oyaba manyibuterevu nti muzimba chisinde cha kumubezao. Chenjogera chintu. Njogera chintu chino buli jomu mugundi. Wasoma Arthur Kosla. Yes. Darkness at noon. Yes. Ya teka mwe chintu. Echo nzichikosa all the time. Mubiyo vufuzi. The ultimate truth. Is penultimately a falsehood. You see, ente muri theory abakuliamu olukwe bebobobera nabo. Yeah, ni ante bera towa testese bakuliamu olukwe. Ne mulimu yakubuliyo ndi sikyali nawe. Nze wali mawa abatakuliamu olukwe. Wali wakugamba tindi nawe ngatali nawe. Ati mbasi mmanyi. Ati kwangamba siri nawe. Ati so amuganti olinangira wampaka. Chinkugamba is as obvious as that. Uri against siri nawe. Gonga ndi awo olinange. Gwembera na yenga gandi na ayogera wa ayogera mu rwatu chimwogera mu rwatu chetuogera mu rwatu si chetuogera kati baguma ntadde mu ruzungu nu si ruzungu nkutadde mu kati bantu abagenda okolagana na abantu judgment yebera yafe atisigama ndiyebera ntufu tunzo kolera mu erenzo bi yenga judgment mujiko anoganda inaza batumwe muine chipimo bano Ati ani ya antife tugende lukula gana na vuhu. Mwini chipimo. Kwa sarao. Gwono lukula gana na mbele ya ulijo. So kati echo kwe gato li chambu ziza. Mbele ya ulijo. Mbele ya ulijo waguma. Mwini mundu kwa ganti yoyo mbuli le chama change. Ni mamu ni gota vulira. Tichenge zanti guo vulira. Tajia kuchogira. Ne at least trust ye vera wa mtandi kwa nti wano mweka kasa. Bwa haba kubitrayi zira chikuruma. Nene mbamu kwa ganti. Ulina ganti wavuli desemu juu na kusekirida. Ngensi yone mind gwobulide agenda kukola ko gwobulide radio kati ne mu opposition okuba tukola fena buli lunaku twepima
nunga nti oyo tulina ye na ye oyo semujutie oyo mara bisera achize that simple kati tukendo kola gani otugandi genuine opposition parties yori gogandi nkola ganye na ye na betraying anenge ebitandikirwa ko byonna okakaza nti oyo tuli ku lugendo lwerumu kabere wa Museveni nga bali munsiko kabere obote oyabera nga wano salimu sale ba musibire teso abamu imbula bali basirikale bobote nenga ya manyiba mukuma nenga ati bakola gani Museveni. It doesn't mean to you, I'm going to go to the so, in Koragana, I have to train a capimo cali scientific. Name, ore da veso deo. Name parliament, by the way, in the Evimukuanta Vulera, Nasoka Kuzang and the opposition whip. But then, cook take our parliament committees. Our UPC wagon could be our opposition to take up on NRM Naye Torako. NRM deploying a UPC. Yes, Maxwell Okorabamu deploying a vice chairperson of a committee ICT. Beti among in deploying a minister, and again about two lady, our name Sigazen, Gatin Zemba Soma. Nimbaga wane inkaluviri doku suma grupu enu. Na kasuma wako babili nenda arimu suma wako babili. Ileche njugira. Kati yao. Baba vudeyo mru watu. Nova tegera. So okuzimba. Okuzimba coalition. Ya bantu mbuga nukufuga nye Museveni. Techao kanangane Museveni ne kuzimba bantu wali mga vmeni. Ila na hiru wali guwa wali vera mramu. Duwali manyanti nubuda wali na baba mbade wali nadiri wagua. It is natural. Abali batu wala Gaddafi kwali kwa atone jenowe you can't believe it nga basanyo funyo kumutu wane ate wabade mu government so katine wabawe pimo evili jeno nengante kati ya wabo ndina wo buwa nefu nze tuwa dimwefu disi nze nali chairman wa muntu nga wesi jaresa muliyati ila muliyati nga gantife tuli defiance na atuga mwabali mparlamenti you're doing nothing there mwabaliba compliance na ina wavuka wavuganya kwa meye chila omu na aga mwene watusubiza wazungu ya dinenda mago ya nakule mwoku leta ampulide anko mwau dutino wano kuredia Simba Peter Chibazo mstudio za Juko Anjulida nina Ibrahim Semuju Nganda ne Richard Baguma nsika zeda chika nga munana Semuju ebintu bibiri ekisoka biombi mbi agara kwa comment kantandi kilewa Baguma Baguma uruwale roba Semuju babatu walide honorable Musasizi wewa mwe msinia abatu alide bitongole nga biri munaku ya kitalo babi banja omusoro babi banja na atu alida bantu wababaka na abaganti banange mtu yambi bino mubi waving eko omusoro mulimu ne mubs na ganti bino vietaga ku waving ako omusoro na wese mjuta ya gara msajja noku ogera ayogere msajja ya gaya mumpeye da chika nga kumi maroku banyo nyurono kakati atotumalira budi ngandoza yapa desentebe wenga mganti honorable bali kiba maroku nyonyura one waiver ye misoro juzi narabie the cumulative figures jukida over 10 years jetuluzi nga mku waiving omusoro badaliona omwami omu ya ganti na hivi tongoli vya government na vyo vya njini bwebi wanga vyetaga waiver chitegeze kono menu mbi nafa abali eno mutunde mu mutwete gereze nafa mutusalireko echo chimu echo kubiri njagala comment mwami Museveni yalumye jiko aganti yunura yo oino kujigata nalu wano nengkuganti omuntu omuya nganti yunura is a procurement agency they do not construct roads nagenzo kula statement ya mwami Museveni we ya meetings haba caucus nga repeating a statement yeyo yenyini ngati ndi bano badira baga tabuga si contractor na lugudo ni waga akola katuguchize yeri byombi mpa comment tuveo today wasemuju engudo wozi twara wona badira baje kubera wo tuchisimalira ko bisera ekyo kubira basi mujue sente bagenda zi elia agambi sente bagenda zi linda ko elia agambi olwaleero tiyera likiririra nyo minister wa wax tibobana amale okugatta yunura ne minister ya wax ne babiteeka wamu timurisha fedda ko ayinza kutawona ale nikajina ayinza okufuka minister wa wax no tiyeta aga kubera minister wa wax asobola okubera minister of state in charge of roads ningo obuyinza bwalina bonanga ya bwina bonanga ya bwina nichirala basi mjisente bagenda zisa zilwa
Is bagenda kuisa waiver. Bagenda zis. Ngaba fumu devinji. Bagenda zis. Echintu echi singo kureta sente mugwanga. Techiwa musoro. Is gold. Gold ayita wiz. Simanyo ba wafe. So it is not sure. Talita sente wano. Wafe oba ava kumulidu wana akola. Tali taxed. Gold echi mugano kuweta taxed. Aba Kongo, aba muisa wano. Tufuniramu actually watu yambako shilling boba muisa wano ebisere bisinga ne batwalamu ebintu ne bagenda basubule Kongo si wafe gold good tunda kati Uganda webe inakenzo ko inako 1% na ye era bo abakire iminga bo basanga bo abaita bayi finally bagandi this is a goods in transit in fact dunasemba basinkana nga wangama nti gold Uganda buliwe ya gala omute kako, urashu wala msebe nita gala omute kako, buliwe ya gala omute kako msolo, nga wage na wamu yise Rwanda. Yo chee amba, transaction ya gold wagan, chee ambe guanga, kustabilizing a shilling. Kubanga, awa Kongo, tebaba kiza kuza yo dola, wano wazile tamunyo. Rwanda tebamu taxinga? Ae, Rwanda, weta kusumarijimu ya igiri. Aha, kati. Semuji, mbako omeji kubiyombi. Obuzi watu wale na uo pita. Nze natambulako ne committee yange kajina natwala ku roofings natugamba size ya company yenu nene nyo ne contribution je ko leri gwanga like ne failing buli mwe nchaje kera ku macha kuchulira ndi waba itagisa ko too big to fail waiver wajukira Lehman Brothers I remember baga anti Lehman Brothers is too big to fail yeah. Katinga kajina agama chiri mu interest ya Uganda company no kusigaranga etambula okujiambako tituna chetufirwa kozi nalinji wakanya even then na twala na maana agenda ne bidiko ze sagenda na nga ambikoi na bakabala bagende tubabuziza musasi za lese mbadde musajja mita kananula nti ayine bizimbe bye yalwala bwe yalwala natasoba kusasula musoro nyo kanuna yani donate aha oyo utumubuze na wangama nti yalwala na hebo yalwala ibizime na bitransferinga okubira biyango mu nabiza mu company jata sasuli ya musoro ngiringanga transaction mpya oyo mumu yamba se mtu hanso kan kansuke ko mumu yamba rwako yabayamba okugula wengudo eziriwa eze Kongo eji yali akola jabira java kati chiyawe yamba mbade nga madonat kananura alimanga talikongo ok nze yone bari bagena no mkua atambuluwa kwa ya tuwala trakito kugula wengude yone jari nze spine chizi uchiwa de chubuziza yuara enti tuwe listi elaga ani ya kolofai nga oku uwevi ngomu sule choku vio tulageva ani ya basaba noro achiba noeva wangula kampa inewa jita jetu jetu tubuziza minister bani bananyini bayo nagamba kufailu nange sibalina kakati bakole kintu eki bazima mu UPDF kati sawazi ni wadi bazimba kaweweta nabuze minister ndi UPDF ezime nambole eri mukola ngudo mu Kampala ne yato bubarakisi wayo utundeso wakuwezi minango waliyo company yatandikibwawo just for ye bagenti eno yaina kiraya nti omu UPDF ntinae tuwaludewo musasura kati ngatayi no kusasura omusoro